Nze Nakandi Christine era nga ndi musuubuzi w'amatooke. Amatooke mmazeemu emyaka egiwera 7. Nasalawo okukola ogwo omulimu kubanga nalaba nga gwe nsobola okukola. Amatooke gano nze ngenda ne ngeesuubulira e Mbarara, ne ŋŋenda e Bukomero, Kateera, Mujjokero gye ngajja. Oba tuyisesa ebeerawo nti amatooke gye ngagula nina okugasasula, bannannyini gaba bagalese mu butale, nosasula omutissi, nosasula omutikkuzi n'okusasula emmotoka. Amatooke ago okulya tekulina sizoni, nkakasa buli lunaku luba ebeera sizoni, naye okusingira ddala mu nnaku enkulu gatambula nnyo olw'ensonga nti abantu bangi baba bakoze ki, baba beetaaga emmere. So yenyinza ogamba sizoni eyinza kuba December, naye era buli lunaku luba sizoni kubanga okulya omuntu alina ateekeddwa okulya buli lunaku. Amatooke obutatwongerako tukikola bwe tuti nti leeta emmere gy'olaba nti ejja kutambula ate nga n'enjogera yo mu bakasitoma naye emataringa, kubanga tojja kubanga oba oggoka kasitoma osuubire nti anadda, awo osuubira emmere okukola ki, okwengera.